Mumudusa bako ukubasidera ni wagera bawekera wa. Simayi ba mayinja sima. Abakazi ba federani yalonda kala nyabula. Ready. Oh! Hey. Bechivuru no kanda. Anti, mwele no neduka ange ino ku side jedda. Baba gama no baka muteke wansi ready ingire. Oh. Hey. Olokuwa je mulaba. Hey. Kati lwako ne tusimulanga ye. Lero tugenda kulaba. Nkutide. Mugenda tegera anti ate tuwetegeka. Mugenda kuswa. Mugenda tegera anti ate tuyina amaanyi. Ngabaana bato. Mumudusa nnyo abakulu. Ndera nnyo okulaba ebyana ebivandi bibadde nga bisatu bina. Nga kale bikola tebinyuma kulaba naye ng'olaba ebivandi. Nga tebanyuma kulaba batya nga abamwe bannamugga banyuma olaba bonna bakalanduka bavudde. Era ena nadduka ena ensingo ne yeerega. Tugenda leeta abaana abanyumira ne mu kkubo okudduka. Tugenda teekawo birthday run. Abalala balabireko nti endala tezibanko birthday run. Yeno Iran. Ba yo politician wa walutumugendera kanelebuza abali ku ground abanyi gaganga tumulabye mahusi Olaxxes mentored me twali tunyigira ki Olaxxes mentored me obategedde twali tunyigira ki politics wa party mwaule nnyo kwabera muki mu parliament mu parliament ilizo final channel olaba MP wa Uganda olaba duka mulabo osirike nadalanga opposition zibanai Ekindo kyo kyanneewunyisiza Jacob Oulanyah, the late speaker. Yayogera na buli muntu, yagayidinga buli muntu. Naye ate ng'ate mulamu. Zaake saamulabye. Naye nga mulamu buli we yayingiranga parliament nga bagamba Oulanyah akuba ndobo. Oulanyah musajja mubi, Oulanyah tawuliriza. Naye kati Oulanyah omufu awuliriza, yayogera na buli muntu. Oulanyah yali nawo ng'amaje gajja. Samuji yabadde honest naganze Oulanyah ya odalinga bango be mu parliament. It is the final channel be in the know nyongero kujukiza show ya fene kutusibwa kwa Mconnect Properties Uganda Limited Beef Organic ne Jolink Restaurant and Bar Chireka. Tuchali ne jeja ichuli. Rwanji. Ekidrwachi mu kisusa nyo. Echachi. Kati sebo mutandise ne birthday run. Ate tuina zita andika kwa gazato ndi baonga zani. Za kabaka. Okuvadi. Kabaka zi bafide rani. Hey. Brand. Katisebo. Mwajiko lako patenti. Patenti ojibanyi. Nchitegira. Mwajiko lako patenti bafide rani. Kato ya bintu ebimu. Ngate wetaka. Constitution ni ngate wetaka. Jira mwabantu mwakola patenti kuchintu bafide rani. Kwa hika tuwa kwa kabakazi bafide rani. Katika kabakazi bafide rani. Siye Muhoozi bafide rani. Dote nanti General Muhoozi. For the 8th bafide rani. Tuwalonze nobu chiko. Kino cha tuwa gamba mtuwala abana masomero. Agali mwa abana baba kungu. Kati General Muhoozi ya gambia. Mazali wago agendo governance wako ye obiwe from budo. Ngate ye atone jeno we guanga. Lawyer wa Museveni. Ate na agamba amudide ye inilowe. Kalujire. Kalujire ate ya akola ne chiyo wachi. Chiwanuka. Otegede. Si na che ntegede. Chotegede chitegeza. Tuwalo umwana msomereri tegeza. Tuwalo umwana msina nyinga nchinga sichu primary school. Sima imali yangu. Teka msomero omumera abana baba chi. Kakati birthday rani. Omuga supidi. Obuza abuzi zenu. Tude kumulamu wakwe njini ogwa birthday rani. Hey. Chichiche musindika banayi. Chetu sindika tuta andiso kubanga echimulicha simu simu. Hmm. Bochi simba. Hey. China wechituka nechikola bepu. Nechifuka yero. Echa yere eche. Tua ita angoku simu simu nga amulisiza. Namura. Kati Muhoozi amulisiza. Tuyingira mu bintu olw'ebireetera ddala gathering engechi ennene. Tusobola okuteekawo kye twagala obagamba. Kye muzze mutukookera. Bafide rwani mwalese kosita meka. Kubanga abantu wali kosita ezigenda okuddu. Nkutidde. Ogenda laba abantu ataabato. Eh? Mumudusa bako okubaside rwani bagera bawekera. Wa. Simayi ba mayinja. Kabakazi bafide rwani yalonda kala nyabula. Ready. Oh!
Bechivulu nganda. Anti mwele no neduka ange ino ku side jedda. Baba gamba no baka muteke wansi radio lingire. Oyo kuwaje mulaba. Kati lwakwate tusimululanga ye. Lero tugenda kulaba. Nkutide. Mugenda tegera anti ate tuwetegeka. Mugenda kuswala. Mugenda tegera anti ate tuyina amanyi. Ngabana bato mumuddusa nya bakuru. Ndera nyo kulaba ebyana ebivandi bibadde nga bisatu bina. Nga kale bibikola tebinyuma kulaba naye ngolaba ebivandi. Nga tebanyuma kulaba batya nga abamwe bannamugga banyuma olaba bonna bakalanduka bavudde. Yeera ena nadduka ena ensingo ne yeerega. Tugenda leeta abaana abanyumira ne mukkuba okudduka. Tugenda teekawo birthday run. Abalala balabireko nti endala tezibanko birthday run. Yeno Iran. Isima. Tugamye nakuzomwe. Tuyina motoka etambulirako ng'ebawa amazzi. Tuyina pikipiki ezibalondola. Tuyina drone ezibakwatira waggulu. Tuyina ambulance buli awummula mutumuteeka. Va mu byammwe. Omuntu byaweekera n'awummulako ku mpagi y'omuti gw'amasannyalaze ate n'addamu n'adduka. N'asanga awalala ne yeesigama ekikolo. Kitegeeza kye mugenda okukola. Obutuufu kisobola obutabalwani. Mwagala kubalaale mu kibuga. Kubawo byonnyonnyola. Emotoka ekuwa ku mazzi ambulensi n'otula. Lwani erina okumekinga omuntu atoyane. Emisinde jadda. Emisinde gino gyetulaba toward France. Tugenda kuddukira ku express. Tetwagala tawaanya bantu waggulu. Sebo lutu yino njirina. City Square ya Kololo and Business Ground football match. Yene matching band. Awo katukomyewo katulutu tukomawo. Okuvaawo wonna emunyonyi ogenda laba ekibuga we tukisiba. Bebekulu yomu ku komiti, balamu ku komiti, asibaga kato ku komiti, ichuli ku komiti, fande kakande ku komiti, bw'oba togenda kuyitibwa, obanga towagira Muhoozi, bambi funa simu okwate kubanga ojja nyiiga, twagala teekawo kati president. Anti mwesiba ku lwedi wa Kabaka ne mwegattire muli aba nopu, katubalaga amaanyi. Abantu nno bagamba mukase nnyo. Akiyite kyoyagala. Omanyi feva eno. Feva eva wa Katonda. Waliwo omuyimbi gwe bayita Zali. Zali yayimba. Nga Zali mulungi naye ngaatan ng'eddoboozi terijja. Yalowooza gakozesa mu kunyeenyensa sewaivati ganaaleeta mu nnyimba. Omanyi wano waliwo abayimbi abazze akasente tubeera ku leediyo ne tukalya. Kati waliwo Shakira. Abantu bagenda kulya sente. Bagenda bagalya dda. Shakira era namugamba. Okitegeera? Yandizannye firimu. Kifiga kinyumira firimu. Muziki wa Uganda tomutekangako bidi nti abantu oyina sente. Kuba akoze kolabo na buli super city. Nayogera ne maama we nange nali nsobola okubba maama we. Maama we yali ampayo dola 10 yes. Shakira gye wange tuzannye firimu. Fige ye zannya firimu. Ayagala buyimbi. Chemanya ayagala bwa sita. Mu firimu busoboka. Naye mu kuyimba. Kati ne wano. Firimu inawo ogizanya ne bakuyayanira. Oli ayagala we bamuyayanira. Nabatanzi tomulaba wano nampi janga byayiseewo best friend. Togira we bajayanira. Ndiraba byagaana okunteekamu Muhammad Lubo wa yantama. Fo ky'okunteekamu best friend. Ye yeekubya na byonna ebikazi byonna byagala. Wabeera ne kinnampijja. Wabeera ne kireipi. Wadde eno. Simanyi fifi the queen. Olaba. Naye musajja asipootinga baba. Aine keje yego ndibo wa mwenzi omulabira oti mwenzi. Amba lubo oli mwenzi wadde njagala ompite mwa romantic. Mutufu je film. Aino kuwa. Nze ni nakala kitazo naze mweta gabo. Shapu jeja. Mwa romantic. Mchalo nkola yo kujjajjo olu janja nkola ho kumukolo embaga kwanjula nkola ho jajje yafuna. Jajja sugar jajja. Akwana okola ho. Ngune wedi. Naye ku birthday lwani wano. Wendi. Nawo woli. Nkutidde. Nze nveewo ndagewa. Mbu mwagala public holiday. Abantu bagamba mukakanyo. Balamu wayogeddeko naye ng'asaba public holiday. Balamu muwagizi wa Jeno Muhoozi kuva dda. Era se wonya. Tetuganye era tewali agamba nti temumuwagira. Just kukisusa. Fenga tetubagaana nga muyimba ebyammwe byekamukya. Ebitayira no gye bigenda. Simanya jalaira, simanya enkulu ejatonya, simanya tubalabisi, simanya tulinda meri, tugumide ku meri. Byonanga tetuyiwa gana. Musudiza abantu, simanya tulinze meri, simanya tajalaira,
simanyi taweza mwaka, taweza mwezi, tugenda Ntebe. Simanyi tulemedde magere. Yonga twabimaladda. Nayo nayo laba byakwata ku mutwe byakuluma. Byali bingi kati byamwe twabireka kati byaffe lwaki mubirinda. Ebyaffe si byagerese, ebyaffe byaddala. Namwe mukolerani tulabe abantu banawera. Olaba woko. Just okuyita nga sina kujiranga nitugamba woko through the city. Waliwo ku disturbing gwe giteke ye yamwe ng'emanyikiddwa ng'eyaffe. Temuina mazalibwa. Amazalibwa gamwe mugenda mwetiribosa America. South Africa, America. Amazalibwa gasusi. Oyagala fuga Uganda chokato China, ochaine bugu mu munsi endala. Yagala Uganda Museveni wali omulayo konti ali olide California. Wano. Omanyi? Simanyi wacho ovuga bwoto. Naye teri ali afuze Uganda. Yeah. Nga amanyi tegavudde bwe. Okuvaayo kirala n'okubanga ensi yo gy'oyagala. Olina nandi ogenda. Bano tubala abeetiribosa ku nnyonyi simanyi bagenze ku square. Simanyi Bruce Lee. Ebyo biyambirawo muna Uganda. Okitegeera. Bimulaga toli weka yaayaana. N'ebweru bayaayaana. Abasajja nga tubeesibyeko mu kalulu kati bwe baagendera tuvaako bali ku Ukraine. Okyatulaba. Baakulaga Bobi Wine was being reported by BBC 22 times. Luli, naye kati ageza abale mirundi gye BBC gyeyinza omwogerako. N'omulundi n'ogu bali ku Ukraine. N'ageza jambo era bagabaga, please, leave us alone. Ukraine enetera okuggwa. Muddemu. Anti awaate omuntu akube bomu mu Gaza. Abawalabu tebamanyi bwe bawamba bawulire. Bo baakitegeera nti omuzungu omujjako amawulire. Mwe mulowooza beekuba bomu tino baba. Baategeera never allow cameras to exceed Arabs. After white people, they should be what? Arabs. Era ne mu Europe bwe batuyisa. Obasanga mu Sweden nga nabo bajja kusaba butuuze naye ng'akumanyira ng'akulaba ng'omuntu wa waki. Betwala nti beba second class ki? Citizen. Kati gundi egenda baya akagwa Ukraine. Oh, Israeli beggars, ate gadde gaza, ate simanyi take, erwanye ne gundi Syria. Teri mawulire gajja mu Afrika. Kyovalaba ne CNN, ne BBC. Baatuweza Afrika. Bayimbi bangi bolabye ku BBC. Wuliriza. Bayimbi bangi bolaba ku BBC wali Uganda ku interview. Negwe n'oza bakolera BBC. Bakola BBC Afrika. Yes, CNN Afrika. CNN jetulaba saa Amerika jebalaba. Balaba ndala. Ndala nyo. Era CNN Afrika. BBC. Chi? Afrika. Afrika. Katibali kuyukuleini. Tebaagala reporter inawa the correspondent. Okulete mbozi za Afrika. Simanyi ate simanyi Ruto. Simanyi Akayana ne Kinyata. Simanyi Bobi Wine. Byakomya nti lwe bali zolovinga ensonga ya gas. Ne Ukraine. Ekirala. Basidala niyo giveeko. Oba tobeeyo nja kuweereza futi. Nze just ndi kweraliikirira. Kweraliikirira ki? Eno ne likone mmere. Bobasi bulamu. Kuba. Tona be nale mtu esomba abantu. Ate kate nale mtu esomba. Abantu weda bagamba. Bosi Bobasi mu bukole. Na yete lya agenda kujja. Nga lwaki tajja? Oyagamba tagenda kujja. Nebagamba. Tagenda kujja. Mukaka debate eno okubeerawo. Debate ki? Eno gye tuliko kenyini nyini. Tetujikaka. Kandi mu trending mu bintu by'obusu by'obufuzi politics bela ne sente bine ensonga za ki za sente kuba kati tulina abawagize ekyegegwa kati gwe tuyagala tubajje oyagala batambuze ebigero bayise bakalamojjo babe omolo nti baze zinira Oulanyah kiki ekiri ekalamojjo Abaana babbye ente mpulira nti n'abasirikale ba UPDF bennyini babbye ente abasirikale bajaganyiza ng'omuntu attiddwawo Nagamba oh nabadde mubbi wante mukulu omwogezi w'amagye n'avaayo n'agamba tugenda bavunaana mukola mutya akatambi nga mujaganya si kirungi as a professional army era nange kyonzikiriza naye ng'ekalamojja waliyo ensasagge gye tutategeera bulungi ng'eggwanga ate ng'abakalamojja bagamba baliwo abantu abakola mu magye be basuspecting okubba mu kibba nte kino Kuba kalamojja wajjudde abajasi ne buli ssaawa bwokya kyalo ku ki? Ku kyalo. Tusobola otegeera ebiri mu lugundi. Ekkongo mu lutalo. Ne tetutegeera biri kalamojja. Ku lutalo lw'ekkongo twategeerayo okukola luguudo. Ah,
ba tulagana ebiriyo oluusi nti baba no bagenze mweno gundi bagenze mweno enkambi bajyokyeza olaba eyidde tolaba olaba osanga enkambi ze Kongo nazo zatusobera ziba mpya mulala Mwemutu. Zee, vye Kongo na vivu wako. Na yenga chenja kukugamba. Na yenga, tulibasa nyufucho, na chiva kole Kongo, at least bomu wano zaale kera. Nga wetu manye vile Kongo. Kino manye chile ki? Nekala moja. Nandutu simutegea. Yalinga usimanye, Agnes nandutu, onu point blank. Ochimaiti nandutu wa mugaso ku point blank, dan uyafuka minister. Chito. Minister wa kala moja akolaji. Atula butuzi mu cabinet. Not even a statement. Nandutu, bajja kugobera bwerere muri shafo. You are not talking. Only minister wa kala moja. Oba ya roho za vice president. Musele nitakuwanga chifo na kuwa kala moja. Olaba ya lema mukazi we. Yajimu wako, minister wa kala moja. Nti, lumuba nyumiza. Nti, first lady ya gende kala moja. Moto kaziba zigenda. Nga minister wa kala moja. Asango musajja ngaleto mukaze misinde bwa mutege ngwala bwa situka we bagoba first lady naga gwe convoy mumulete ne babuka mu ne baleto mukala moja gwe simanyi women simanya emancipation human rights galeta chiboko mukazi naga bani bage mukuba wachi mwe munampasa Omusajja agenda kumpa saamu musitopi. Kala moja waga mbosoka nogo bange nkoko. Omalori nyira ongofunye omukazi. Ah, kati ngazi uwa mutuzo. Mbusima iwa jewo. Bajewo kusika gondi. Mutuzo. Ebintu bya kali cha tuino bikola. Chaka la tumalize bio ufuzi bino. Yes. Okuzika kwa mwe. Kufuso okuzika. Okuolanya. Okuzika kuolanya kutamia abantu. Ante wacha ya gala mlambo golanya. Abantu bagala sisi gera chichi genda maso mukozi abantu bonna wabanga taina za mboga mukene buji mukisibo nga sabuni wa mugamba na abisema papali no lanya nevo mutambuze 12 abantu bachayagala mulambo golaje gwabatamye da banobo ka baguliddem bigogula bako mukozi wa sente awensi zoku okutia hey. Abantu benyini abo mukyalo bagamba Fene necho kulia tuchesonda. Mucharoka. Netu ulira budget. Mucharoka. Atemu yenga chaya abayo. Baisa. Parliament. Ntie Oulanyah. Baba lirira ntibuli lunaku. Okuvanga abiri mubiri weyafa. Mpaka lwana azikibwa. Komitia ya bali lirira. Ntie olunaku emu yenge ijakulisa anga abantu lusanvu. Pade. Na waliyoba la biyaka abantu lusanvu. Nga wagenze yo batia security inga ninja. Nze wanda bieyo. Olusanvu teruba angao. Na yata avaliwe chikumi mwata. Na vote valia. Chaya atema bemo pive sonda mwe sonde. Kati ebye Uganda. Tora wanga fulu zide Uganda. Mbuluna kufulare. Mu Uganda mbuluna kuchi. Fulu zide. Kubanga ugambo chanti budget. Baba li janti abantu lusanvu. Padde. Okulia n'okunywa aba abaana abazinye n'okuzina obudodi bwaggulu enjala erumi abaana aba matali kitono baba tebannale ne babagamba baba tebannale ne babagamba guva ku funeral service gugenda kati makage ne bazina awone wandege ya mulago kila ya otukiremu yenga baba akapozi kali owakayicha yetu tawanya Ulaba, nga basajja bali nga bali musanyu bazina bakubembu mazina gannaku naye ekyokulya aga mazina gannaku gaganyuma okulaba baba te ba celebrating nga omuntu afudde kali kyedala mu abaganda mwevulu tubera mukukaba kwevulungo mwevulunga mutakaino obobuji ebe bintu byawaka bali bo basokane babivako ne bazina buki bozenyi necha naku nti okufa kuolanya kufuse commercialized ne insensi yomulambo ne kola ki Negwako. Tula baba antubetilivo. Sabe. Temavi intu. Simanyimu. Weliraba. Navola. Mbanangi. Ateno mula labu wanafa. Ostegeira. Egwanga ino ninovu kodo. Abakule mbeze bakodo. Gomundu wabuli jiofirwa. Novela mkubona abona nukuzika. Na ata abadene senti wafa. Nuhulida abete mawa. Chichi. State funeral checho chechitegeza. Na hitu aswade. State funeral chitegeza.
budget ya state era ekintu kiba kya state bete tuganye budget kuba ya ulira anti chegama neka tokulira anti abantu tebali de ebyo byo tuulirayo anti oswaza state kati president seven ayino chusa oba parliament ne batekawo policy gambira dala president Museveni parliament teyinza kuchusa ne batekawo policy nti omuntu wafanga permanent secretary bino webiti ne webiti byebikola ki byebibaawo omuntu wafa nga ex-MP ex-minister policy eriweti tuleme gujubana baka tindaba buli afuna yo kaidi akaleta buli afuna kugujubana buli muntu yabiye simanyi sente ziri mu presidency ate obole ntibazi wadde kiraka wa parliament ate waliwo knock national organizing chi committee so okugujubana kuno kwonna buli wo gujubana ofiirwa ebintu okiwulira akugoba tabulwa kya kusuuza empewo ekusuuza eminyira okitegeera kati mugujubana kuno biki waliwo abaasi abaawo kisenga ekitole tuteekewo polisi nti omuntu waafa kino bwe kitegeeza era state funeral bagisomesa abantu etegeeza ki kuba omunayuganda tamanyi state funeral ate awulira state funeral ate akubuuza 2.5 billion state funeral kitegeeza amaziika g'eggwanga state funeral nga mu butuufu sabuni afuuse sabuni nga naye nga ne state funeral gye babalirako budget ate bakabangaffe obubbi but you know jewaza newe bagaati ogenda funa state barrio waliwo ebintu ebiri standard byoyina okukola ki okufuna nti abakungu bazi tebayinza kujula kukyakulya okitegeera kukyalo gyoziikibwa tebayinza kubulwa sente z'organizinga okitegeera naye senga polisi bagitereeza nga ntereevu nti vice president bwafa ak'obuntu kabulirawa mu mateeka g'ensi bemu pipa agala kuwebwa sente genda kuziika wanofewe tufiirwa twepakira fe anti chegambi to be remorseful sente ezigula fulu ki tanka sina fulu tanka bali na sente ezibabezawo buli lunaku ne fulu tanka katali sente baba wazaji anti nyange chegaki kimutegeza timbadde tebukenda zikola nya tulale bazijewo tulabe omulambo gola nyanga tekuliko mukungu nomu agambe munaye silina transport naye munaye aira ke siwezi tuwezikola ne protocol bobero li state minister katenga woli wano oba waba youth ni waba we state funeral e describing anti abakungu ba government banawe wabino bino kugenda okola chi okwatendinga in guys nti oba ne minimu jojo badogenda okola chi ejiliwa bakola mirimo chi mirimo jo namu 7 years kati nani mtu hizo gati kati okwato okwasi buno obuzindalo final channel gwe mulimu mwaje motoka alaika babbi okitegeera kuba tategeera kikyokola mupi bonna mpulira tugende ekyankwanzi Museveni atubuulira ekiteeso anti kyekyekintu ekisimanyira mugaso gwa parliament olukodo walabayo ku state funeral twamuziika mukama yagwerayo naye eno state ono sipiika teri kinsanyusiza oba naawe kikusanyusiza oba kikwewunyusiza natonna kiŋŋamba kikubuulire okumanya abazungu bazibu walabyeyo ensi etuwandiikako nti twafiiriddwa sipiika bali ku Ukraine wasibye ku Ukraine nze kankubuulire kino okimanyi buli olaba amawulire ne MP yagenda mu parliament just first term ye akunyumiza obulungi bwe Oulanyah anti kano wenayagalidde Ssemujju ŋŋanda yayogedde ekintu nange kyenjagala okwogera abantu bangi bwofa n'amaze ebbanga ng'akubonyaabonya mu bulamu yeeyogeza ebigambo ebirungi ku mulambo gwo nange ŋŋenda kulekawo lisiti abaliyogera nze ku mufu bwe bali babansoose okuvaawo naawe oli nja kuteekawo bensuubira naye abantu abajja nga ne mbulamu yabadde omu kubakubonyaabonya ate najaamawulire ge Uganda gannyumidde kadaaga talina lunaku lwagenzeko mu paalamenti ng'Oulanyah yagikulira apto nawo tagenda mu paliyamenti naye naye yazze n'ebigambo ebirungi nga buli muntu akimanyi kadaaga yagaana Oulanyah okukyalinga paalamenti okumala emyaka egi yagambye Oulanyah yasiibanga mulwadde yasibanga mulwadde simbu ye yamugana nesoko be kwekyo neba MP opposition mu opposition buli sawo Oulanyah we yatulanga awo nga kadaga taliwo
yabirange motoka eri mundo beserengeta kaserengeto nga buli cha government chereso chiita naye esawe eno ngerola nya watu laba bana esenga kadagazi esawe eno buli omwa kunyonyola obulungi bolanya in fact bakulowozesa ndi Oulanyah abadde mulungi eranga asana nokuwa president wali ne gwanga kati kan kugamba awo inotegeya nti nagamba politics wa party wanja ulo kwa vera mchi mupali ya menti. Ochitegedi. Bampu gabo na. But the praise is a good leader. A person of sensitivity. Keeps time. Bana. Is a unifier. Oulanyah ya faba bantu kweba yimbira. No Oulanyah agendo ziki wa weekend. Banja ulo. Banja ulo. Kuba uli haba tupatu kanebeka la kasa. Nalamu tute siyato. Bichimu vinyo. Ala kule mbeze vyovogira. Nati daba na Uganda. Olaba antipa politishani bazibu. Katolabye abekalaka ase siyato. Bweba inzo tege oloza anti abanopu. Baba vamu. Abali mpali ya mende. Na unyu siza. Asiche cho. Katolabye ase siyato up to nawa gamba. Nali ifachi. Kuba mpuga. Shamimu malende. Jowero senyonyi. Boli emu. Kayemba. Yomo. Ani. Agamba. Tebala waga mkumule mbeze murunji. Simanyi mwabali yokuda final channel. Njizo kubanchi susa. Is the good Muganda. Lete bala. The good actually is the dead one. Is the good actually a dead one. Ah! Nze nati densi. Ensi bwetyo. It is like this. In times of sorrow. Abantu. Ba minimizinga byonna. Biwewa deba kuyina kevichi. Ebibi. Baba gamba tuwa kuwonye uomola. Baba wala banti. Olimu state of no fighting. Back obo kwewozako kibavaba choosing the good over ebirala chi why don't they choose silence nze ndaba buli chaya fe nange ndoza makuyingira parliament week ewedde ngolanya afude nandize ngamba I never yampita buli Oulanyah yogera na buli muntu mu Uganda obawuli naye atenga bonna naye ngatenga bale baga ga murade bonache babadde bagala yesterday chiri chimu nti abasinga tebakolanga maiden speech teriaba manyi taina opportunity yonanda jaliya bikirako ku muzindaalo nze net nati Oulanyah osajja abadde Yesu kubanga yayogera na buli muntu buli muntu yamugayidinga buli muntu yamuyamba balimba yoyo politician wawa lutumugendera nebuza abali ku ground abanyi gaganga tumulabye mwausi Oulanyah mentored me twali tunyigira ki followed me obategedde kwari tonyigirachi politics wa party mwaule nnyo kwabera muchi mu parliament mu parliament it is a final channel for MP wa Uganda mulabe duka mulabe osirike na dalanga opposition nzibanai ekindo cho channel onyisiza Jacob Oulanyah the late speaker yayogera na buli muntu yagayidinga buli muntu zaya tenga ate mulamu zake samulabye naye nga mulamu buli we yayingiranga parliament nga bagamba Oulanyah kuba ndobo Oulanyah musajja mubi Oulanyah tawuliriza na ye kati Oulanyah omufu awuliriza yayogera na buli muntu Oulanyah yali nawo nga amaje gajja semuje yabadde honest naganze Oulanyah ya odalinga bango be mu parliament okitegeera yes anyway that said and done Oulanyah ye batu gambye ate kati ya multiple failure ndio mutima gwasirika multiple organ failure akatago ensigo ii achenge sebo musao soko vene kwetu era ne banyonyola esase elya mukubwa ku university nga akyali student lyelya virako obulwadde obumusekati sakola research kujukira mwaka kigwe ba mukubiramu ba mukuba 92 oba 99 Something like effects wezi tiezijanga zikula mpuli nezikula nera abagaga abagaga nda kuzimbe dokoli ne bamusalawo namba ne bamugati kansa we mimiro cha koze oba ya mukwatira cho msajja atanywa sigara taina chintu chonna nai nde sagala kuli nyaduro niyo jireke ize kankole byange byewano it is the final channel njogero kujukiza tukutusi wako mconnect properties Uganda limited Maulana and Rain Jolink restaurant and bar ne Biva organic it is the final channel we out